bombi nga obalaba abantu bakikwasaganyiza musajja akubye culture style eno tuli mu Gendo Bobi omuntu alaba show omuwagizi wa Bobi Wine 2015 ali awagira Bobi Wine Firebase Group asubire kimu mu kintu kino kyatuze project kyeno bibiri bya kabinyo so project nayo yakabi atepuleta nendali za kabi na this time this a love song baka checking out and video gonna come out within a week gonna kuba tapu nyo gonna kuba yakabi nyo. We had the most beautiful girls, the most talented singers, the best audio and video producers kati azomanyicha kabi Nubian onekane kanyo mukolo guno ki oba omukazi akoza ate Nubian nanti Kigwa Leero alali Kigwa Leero so Nubian omukolo guno video je gwe kicho labye chenjawulo wa kicho la mu video eno chenjawulo kicho laba kwa Nubian to wadde nyo mu style zo kulaba ate yagala kuwasa musanje chenjawulo to la mu video era chenjawulo mwana kyolabe chenyine chenjawulo kyolaba kicho era yegwe so Bobi buzichwe tukipinga kuwasaganya video eno wanji buzichwe tufunye mu video eno tetufuna buzibu nayo buzibu butufuna okoye tokoye Bobi butanga ko muntu okowa naye tukowa sibuzibu kubanga goza round kati so video jirabe it has been a long day Bobi Wine bamodo abademu ekindozo kira osajja banekane kanyo mukolo kubadde wakabikine expert Bobi Wine Nubian Leero limanga olabye oba ogendo dra massacre video ngwajitali in a week as they have promised Bobi bigambo yamwe bisemba eri abalabi ba Star TV ne UBSAS mulindirire ekitanabeerawo totanalaba otegera Bobi Wine gotanalaba ko Nubian gotanalaba ko Firebase gotanalaba ko mwaka bagwita 2015 pia tukutanise mu style Nubian Leero bigambo bisemba abali abali wa Firebase nanti abawagizi tukitandise nga era wekiri wekiri bawe wekiri bawe kawe chale berere wekitemuko kumakati ate wekiri wane mumpe drop ya kaimba tugende maso tubisigale Bobi sente weziri tojali baby yambalo nyume kutwale ku Valentine kuvimbise nkugulire yakabuli ku Valentine je tuliyeye busabala pulo twala basho enkola yekigunda ku Star TV enkola ya video akanyumero kana asobire mulimba ani akulimba luno tulimba ndiko na Haba Skills producer from Sound Makers ulimba luno lukola uli otyo kubanga akulimba uti no mwana mwenzize extenso mu banda Bobi Wine chaka binyo mpira darasani ya mwanyi happiness yamana so nyimba cyeto no tono omuntu zaza ali alaba shows yantegede habizo zo koleza enjawulo okay ninayo band mind Bobi and then ninayo band mind remix Bobi ne Patra nina loving you by Peter Miles ne sister by Jamaa so producer chicho wani subide ulimba no gochola ba video nga wodira bi set up chanjawulo chicho labi na video ne chonjala mu chegendo kwenda ku video chanjawulo chana mu video chiri antika umuntu ajukute waka skill hand atenga chemanyi ne okay concept ya kabinyo ne even the locations kuri chimunda ba it's different so the audio producer we chindu chino abutu asajja twawe more light twawe more exposure so tujotegera abasajja bano memba kubebuzani akoza kayimba bebafumbe chindu chino abira mu fumbiro bino tuchozamu respect labengere kusata platform kwasanya wala wana producer umukondozi kwenda na kolwaliro umukondozi na kolwaliro tulabe kikose kolwali anja utunyoleka kose kubalangete kabademu it's a mood. It's just a happy mood. I just gathered a combination of wedding, baking, kwanjula, and put it in one single video, one place, one scene. It was just a joint thing that I like. Kugambe chije. I just want everything to be happy. Everyone should be happy. Everyone should enjoy the song. That's what I wanted to know. Buzibu chiko kafunye mu akwasa. Buzibu abantu banji ne bakwasaganyika. Crowd webenene olumu obona n'abantu bwe na characters. Nengo chikubira no chikulinga. Kimex omuntu ali alaba show ba director ompya ageza kujja mu kintu kino ku nkola video ku Star TV
asuubire Kimex bikichenjawo kyandyagadde ayigemu ajja mu industry nga tukasuka ekintu kino omwana omutajja mu industry akopa yeegomba Kimex binga biri omwana omuto ng'ajja mu industry asooke kkula period asooke kkula mu birowoozo si mu myaka asooke kkula asooke yeetegereze music business yanjawulo ku music industry obanga ozze mu industry obanga ozze mu business think hard Jakawitsa ilinze out bad boss rupi kachine short bill saa 5 mpaka 7 kitunje tukuwera kikuna cha Star TV okoye ononyeze emirimu giganye emirimu gikubuze yes njagala okujjukiza oba barista coffee school and cafe yes bayigiriza n'okusomesa okola ebika bya kawa ebyenjawulo omuli cappuccino mocha ice coffee smoothies milkshakes cocktail n'ebika ebirala bingi bagaba certificate n'okufunira emirimu wabweru w'eggwanga mu nsi ez'enjawulo omuli Qatar, Dubai, Abu Dhabi n'ensi ez'etoolodde Europe endala so basange e Nalukolongo opposite ne Hash petrol station oba obakubiri ku namba z'essimu 5 7 oba ku WhatsApp noti 7 ye namba ya WhatsApp okumanya ebisingawo. SMKs tukwasaganya by'amasimu byokka tuddaabiriza amasimu agakyankalanye tugaflashinga ne tugassako software inago wetaaga screen mpya tukolera screen lamination ntutunda modo zonna eza screen Tecno, Samsung, Infinix, iPhone n'endala nnyingi tulina ne accessories z'amasimu nga back covers, sim slots, glass za camera, charging system, zichaja, battery n'ebirala tukola delivery ntubikutuusako wooli gwali okumpi n'ewala tusangibwa ku Anifa Towers opposite ne Temusero Room B222 ku ground floor Loom Street tukubire ku 0700 nkaga 91 oba 0788 SMKs bekwate ku nsonga z'amasimu ne accessories ya SMKs tukwasaganya by'amasimu byokka tuddaabiriza amasimu agakyankalanye tugaflashinga ne tugassako software inago wetaaga screen mpya tukolera screen lamination ntutunda modo zonna eza screen Tecno, Samsung, Infinix, iPhone n'endala nnyingi tulina ne accessories z'amasimu nga back covers, sim slots, glass za camera, charging system, zichaja, battery n'ebirala tukola delivery ntubikutuusako wooli gwali okumpi n'ewala tusangibwa ku Anifa Towers opposite ne Temusero Room B222 ku ground floor Loom Street tukubire ku 0700 nkaga 91 oba 0788 12 SMKs bekwate ku nsonga z'amasimu ne accessories yenna.